Olabye omwana gwe twatuukiddeko n'agamba ayagala essomero lino kubanga balya bulungi. Kyewuunyisizza okulaba nti omukyala tabadde na mwana ali ku bibye n'ebibye bibanga bituukirira. Omwana akutenze nti ye ayagala wano kubanga obawe emmere ewera mulya bulungi akyagala. Kati nno munnange abasomesa, mufeeyo nnyo abaana tugenda ne tubabuuza ebyo ffe gye tutambulira. Abaana mbawo obumere bwe buti. Omwana bw'aba takusesewoza nti anaasoma bulungi. Tasobola kusoma bulungi era tasobola kutegeera era abeera abongota bubongosi mu kibiina. Abazadde batagala kusasulira baana ssente za mmere. Ati abo mbakubiriza lwakubeera aba alina okulya ne bw'abeera eka era olina okugigula. Kaakati kisasule ku ssomero tusobole okuliisa omwana wo bulungi. Batugambye nti lunaku lwa pate nanga n'abazadde bazze. Otukiriza naffe tuteme dansi. Muteme dansi era leero tufaanidde era nakwebaza Katonda kutumazaako muwaka bulungi era kigwanidde nti tuteme dansi nammwe. Webale nnyo maama. Ennyabo. Owange kozi wagambye gwani? Tamusaani. Ng'oyambadde omaze n'okwesimula amazzi ag'okuwuga? Mujjukira munange gwe mbadde njogera naye y'ono akyusizzaako ekirabo kye nkugambye. Katirondako kimu. Kiriwa ky'oyagala. Mbambe, kweyanziza. Abaana batandise okujja bangi ddala. Ate katulabe omulala. Bambi gwani? Nze nazwa Safina Shabiba. Gwani? Nze nazwa Safina Shabiba. Osoma wa? Kulityo Tabiz. Mukyokumeka? Ekyokubiri. Mukyokubiri. Oze kola ki? Nze paspetinga omukolo gwaffe. Omukolo gwammwe gwaki? Ogwa Christmas party. Christmas party, ojesunga? Njesunga nnyo. Kiki ky'omanyi ku Christmas? Mmanyi nti bagenda yimba, bazine buli kimu n'ebirala bingi. Lunaku ki lw'osinga okwagala mu nsi? So nsinga kwagala Christmas. Lwaki gy'osinga okwagala? Kubanga Katonda yazaalibwa. Kubanga Yesu yazaalibwa. Yazaalibwa kw'olwo. Ojagala nnyo? Njagala. Yesu ani yamuzaala? Mary. Ate ye daddy we? Joseph. Bambi. Olowooza Yesu yalina empisa ng'abaana abatabalala? Yazina. Yakolanga ku mirimu oba ye teyakola mirimu? Yakola miracles zokka. Ze yakola. Miracles ze yakola.
Hilda, 12 years old girl. Yakola ji? Change the water into wine. Into wine. Kusuwa programu eno. Sawa satu na kitondo. Owulire, Jesus te yakolanga ku mirimu. Ye yakolanga miracles okka. Tusuwana ku WBS kokka mu program. Emiti emito bambi. Kale kwako. Kale, ani asuma ano mulala? Mukwano oliotya. Ndi bulungi. Weyagala mukwano. Webale kwambalira lunaku luno lwa pate. Kale. Bagamba kalani, yunzo banyi. Kozi nzani. Umutwe gugubadde ki? Da. Kiki? Gwe? Mm-hmm. Gwe Esther. Mm-hmm. Ate gwe gwani? Nze chene haja. Hajala, ate elijo chene li abami. Elijo dali bakutuma. Kwa gala joy. Lwati toliye itantinze kwa gala joy. Programu ya feya bana WBS kwebera abato mwena muje tuige abato mwena muje programu ya feya bana ne eseza etu muje abato mwena muje tuige abato mwena. Programu ya feya bana WBS kwebera abato mwena muje tuige abato mwena muje programu ya feya bana ne eseza etu muje abato mwena muje tuige abato mwena. Kwani baba naiga babra iwanje naiga babra iwuli muwala. Iwe dankundo zanji oli mulenzi. Na iga babro sima mchia akumeka. Mchia akuna. Mchia akuna. Ngu yamba de chilenzi chichi. Tugenda kuyimba. Mugenda kuyimba. Chimunga tuwa na wina we mikoro. Mugenda kula biche bilala. Tuga kula emizanyo. No kuyimba. No kuyimba. Gwe tunalaba bwono yimba. Ah, chichi cho singo kwa gamu sumeli no. Kwa zibalita wate? Little Tabby's Montessori. Moto biche? Montessori. Montessori. Chichi cho singo kwa galawo. Njagalamu batucha wankubanga basomesa bulungi. Basomesa bulungi. Na yego bikwata go basomesa. Mhm. Batucha bamubaliruda wabalala. Babali. Baziruda wa? Bali be bayimide be batucha. Kati bo msigala otugende tuogele ko nako. Musomesa. Yi nachi bagayi batucha be bano. Musomesa atucha. Na somesa primary 2. Primary 2. Enyabo. Ujisangotya. Ah bana bange balungi nnyo. Era nasobodde okuyisa abaana babiri mu kifo ekisooka nga bafunidde dda bubonero bulungi kubanga eyasinze yabuzizaako katono okweza olusanvu maxinga 13 zokka kati ekyo kyansanyusizza nnyo nindabira ddanga omulimu ngukoze nange mulinda sanyuse ne manya nti ngukoze kyokka nti essomero likyalipya essomero sipya nnyo okujjako primary gye twakayongerako era nga ebibiina esinga tugenda twongerako kati twayongeddeko P5. Eje mwancho mubaje ku P4 kati mugenda ku P5 era tusaba abazadde abanatu eyungako baje banje tusobola kujuza P5 era abasomesa abalungi bonna twabamaze bateeka abagenda somesa P5. Uluza tukutegedde erinyo. Amanya Jasper Musoke Sebagala na ndi musomesa wa Little Tabby's. Kati mulina oluyimba lw'essomero. Oluyimba lw'essomero byonna byonna weebiri ne moto weebiri. Moto egamba etya? Moto egamba we learn through play. Musoka muzanya. Bili kye tuzikwata ko fatumanya nti kya kuzanyisa nayo gendo okugira ngo atokiyizeemu nobera bulungi kati kwegambo yinza okubera ne bumba ng'olizanyisa olizanyisa naye adda endo gendo kwanga olijeemu ekintu eky'omugaso ng'ojeemu ensuwa ojeemu esowaani ng'ojeemu ekikopo kati kyobera fatwagala nnyo ng'ombe eyo nti buli kimu osooka kubera nga akizanyisa ate oluvannyuma n'okifunamu omulamu omulungi. Kati zanyisa engalozi. Zanyisa engalozi. Engalozi osobozesa n'ofunamu nnamba emu. Enamba eno ate obeera oyagala namba 7 era ozizanyisa bw'oti n'ofunamu namba 7 oba oyagala namba 4 oyunga buyunzira ofuna namba 4 bw'oti kyokka ticha gwe tichani neticha Musoke Jasper tuyimbire akayimba WBS kuwa ekirabo kuwa ekirabo bambi tichasanyusa nnyo bambi bakuwa ekirabo bambi kati ebirabo nina
t-shirt ezabana nembera ne ka soap dish nembera ne t-shirt ya WBS nembera ne chikopo kati kubira bebyo no yagala nambeka tu side ka WBS nange rena itanga mugo ateka kutuka kabana mbande manyi kantuka kwanga rena ndi senga kale ko WBS nganange ne yagala ngabaga mati nange yeto nayimba akayimba mbande nja kanonya ukapa niba kuyambe kale mu muyimbire yakayimba mu muyimbire yakayimba Baby Jesus, I love you. You are my savior. Every day. Toyanza. Nisani shokuba sanga banna. I'm going to go to the house. Olwessomero abazadde muteekwa okubanga mulumanyi anaaluyimba nga olwessomero lino eryali kyotabbi wange lwaki ozikubye ate ndumanyi kirabo kikusubye maama wange lwaki ozikubye nzikubyemu oluyimba sirumanyi mpozi mami w'omwana nze ndi jjajja w'omwana sirumanyi oluyimba lwessomero bannanga ekirabo kyange nzireyo nakyo Why? Nze Hadija Ramadhani ndi jjajja w'omwana. Omwana ani mukwano. Rest tebasuulwa. WBS ojagala nnyo. Nnyo. Lwaki? Lwa nsonga. Nze byenkolera byonna binnyumira. Omanyiiko bantu. Manyiiko ogwo. Nze ani? Gwe eseza omuto. Amanyaka ngenda ogamazeeyo. Kubulako. Eryo bannaaye ndaba naawe otugamba eseza omuto totugambako ddala walaayo otugambako eryo lyokkakikulemyekankuwa ekirala yekisembayo olaba nyo WBS kale yimba akayimba kaayo bannanga akayimba ako era kannemye bannange naye gwa n'ofiira mawe buli kimu n'ogezaako n'ogezaako Kubemu kankubunna amanyaga amanyaga nze eseza